Mchirechike sezalero muna Uganda omudusi wembiro za mito alikomu evitano Ronald Musagala yeso ze semifinal oduvanyi maro kumadira mchifecho omukaga. Mchirinje cho kusato. Second heat, one in 336. Well, I don't think it's going to be Musagala because he really likes. Musagala dukidewe dachika satu ne sekonda satu mukaga wa munu obutundu atano mbunanga mita binaba dazi dukida sekonda atano mbunana na obutundu chinana mbubili. Echitegeza ntidirari no ukendeza kubude wadukida mita zinogu wabanga wakuita o. Okweso gembideza kamalidiza unako uruencha. Slow as I thought, but it's still the Australian McSwain kicking with 200 meters to run. Berglund on the inside running the shortest line. Other athletes in that pack there, Gurley in particular of Britain, looking for a gap, hoping one will open up. He's not well positioned at the moment. Musagala in the yellow, moving around the outside there. Musagala it is. Ekibinja kino kyawanguddwa Ainel Sulemani enzalo ya Jibuti ng'addukiddewo eddakiika 3 ne sekonda 3 mu mukaaga wamu n'obutundu 16 mu semifinal leero Musagala ateereddwa mu kibinja ekyokubiri nga waakuddukira mu layini ey'okutaano. England's finishing like a train as well, and Musagala taking that precious sixth spot, the winning time 3:36.16. It's going to be very tight for the minor places. I'm pretty sure two or three of the six time qualifiers will come from that one, Tamsin. Winnie Nanyondo yeso ze final oluvannyuma nayo okumalira mu kifo ekyomukaaga mu mbiro za mita 15 mu kibinja ekyokubiri nga kati atunuulidde kuwangula mudaali nga munne Alima Nakai bwe yakoze. Nanyondo addukiddewo eddakiika nnya sekonda emu n'obutundu 3 nga semifinal z'abakazi zajja ku ssaawa 2 n'eddakiika 5:05. So the time qualifiers can come from this one, but there's only two of them. And Jenny Simpson crossing the line. Emisinde gino egya IAAF World Athletics Championship gikomekerezebwa ku Sunday eno mu kibuga Doha ekya Qatar. N'emitendera egy'enjawulo omuli fayinolo za mita 15 mu basajja, mita 1000 ogwo mu basajja Cheptegei gy'agenda okudduka wamu n'embiro z'okwetoloola ebyalo eza marathon nga Stephen Kiprotich waakuzidduka. Ever reliable Debbie Stafford, nice controlled qualifying run from her through to the World Championship final.